So ready now. You're eating a ninja. Stylish. How we are full of lights. How we are full of lights. Full of lights. I'm so lonely. I've been missing you, darling. Jamie Culture, Daniel, Mary Pata, but I'm more talking. See, I'm going to watch him at the Guru to Charlie. See, never can I say something. They want to pull now. That's even younger with tea. Going through the Kundu, go with the way you don't go through the Kundu. And the guy is sorry. Kayimba kanga akapya kati kentambuza Jamie Culture nakaje ku edimeza yakampereza muyimbi mulungi nnyo tugende maso nenga muyimbi wange Jamie Culture Mwagambe country first. Tetuvega bila Mwagambe country first. It's country first. You know I love Jamie Culture, me was a guy. Everybody got the music. Baby, I love you. One music. Ngabadire mu. Yachunda tandika. Ngabadire mu. I've been missing you, darling. Jamie Culture, Daniel, Mary Pata, but I'm more talking. See, I'm going to watch him at the Guru to Charlie. See, never can I say something. They want to pull now. That's even younger with tea. Going through the Kundu.
ngo budde bweyira nga bwenkula ku njuba nninga ndaganyisa leero mbadde nzidde batera kunjiba obadde tula kunjiba kawe neebuuza omulungi obalirudde wotatuka wagedde ng'omutagisi mukwano wotawadde ekiro tekyalisi esiddewawo kumyera n'obunyanya bumalanya bebitololya n'ebigagalo yako kukonyo But you come missing a darling. You know I love you, but alone me. I've been in London, so you know I love you. I've been missing you, baby, I love you. You know I love you, when I'm beautiful. Chiva chinzi kanko situleko. Uno mukwano gwennina. Lava yete jowe chinchirya. Mbera kulowoza. Unange lota labiso tulote tuja. Muchireyo netauka. Unange netawane chitanda nechibuna. Zinolu mundo kutana. Kandi masati go nepima pima. Uno mukwano kucha kunzita. Nabanje mukwano kucha kunne mulimba. Wanjagala nnyo bijja kuntama mufudde mula luninga guddemu akazole ku luwo your love maybe I miss you you know I love you so yako kukonyo bajja nkumisinga ddala you know I love you but alone me I've been in London so yako kukonyo you know I love you I've been missing you baby, I love you. You know I love you. When you're going on for your mistake, Kalakayimba nakanda kajechi. the Guaponia Caramaja. The Jeffy Tamba Gamba, Naruna Question, Nachmala, Naramune Ramusa, Sapananaja, Country first. to Canada. The name of Gamba was sick, Mwampu Wampu. Country first. Aya. Akabiri kariri. Fili tuotwa masade kumbuba. Yako kukonyo Bajja nkumisinga ddala. I know I love you, but alone me. I've been in London, so yako kukonyo you know I love you. I've been missing you, baby, I love you. You know I love you, you know I love you. Johnny was a guy I've been missing you, baby, I love you. One Daniel music at time. Yawa. Kati amateka kagenda kunkwata nga sirukubye olwaniriza program n'okubolimba l'omukulembeze Bobi Wine nga sinatandika kintu kyonna. Country first. Country first. Nina okuba olimba lwakyagulanyi nga sinatandika program. Mwe mwabitandise country first kati katwetwali. Country first. Naffe Uganda yennyaffa we tuli. Tulina bamama baffe abaavu, tulina bajjajja baffe abaavu, tulina buli muntu mwavu ali awo. Tulwanira Uganda. Country first. Mwe mwabitandise kandi unoonyo lwakyagulanyi. Nabutegese obuyimba bwange. Akayimba kange akakyagulanyi wano kenjagala okuyisaamu nga sinatandika kwerereza. Country first. Kati akayimba kange kano. Akayimba kano. Akayimba kange kano kaliridda wa. Kagala. Country first. Yes. Country first. Mwanjagaza n'ekigambo ekyo yaka bujjo simanyidde n'okikozesa. Sibate ngangize. Country first. Selected Devi abasajja bo betereze mwana. Selected Devi tebajja tuyisa mu maaso nga bazoleya abaana Selected Devi mwana. Bagambe batukitekamo obudde ekintu kyaffe kino babeera organize Selected Devi mwana. Tebatulete emize.
Selector Devi chanjogero chitegera Selector Devi mwana abasajja abetereza abo mwana. Nokunonya akayimba ka Bobby ko mukulembeze sola kuba luyimba lwasinga sinatandika Bobby Wine. Akayimba kenjagala. Ah, kako. You want the super you. Ako. It's fun. Abantu bano bonna ba ghetto. Kenza agamba wa ghetto nono wa ghetto katukube. Watch this. Batuka suka kulalina na ekwata na bimba. Batuka na mensoli na ekwafuka esonga. Batuka suka kulalina na ekwata na bimba. Batubumbira kwatika na ekwafuka echokero. Kati bwenda babude mugetu. Ulabange chimule chimeze munkokoto. Ale yakola ngeyo mowiro. Kazimbye zake yebukoto. Abo bango no nyamusite. Emanye chibonemera ko malako. Ibigambo bobuli wakati. Tolake kuchagulanyi. Akete omuntu babanga kusoganye yo mukwase chagulanyi. Batuka suka kulalina na etwata na birimba. Batuzana mensoli na etwafuka ensonga. Batuka suka kulalina na etwata na birimba. Batubumbira kwatika na etwasuka echo. Batuka machabalemera ko bibali malako chobola banga twalemera ko netukanonya kunonya mesana na chirunga tetukonduka pansi ne waene tukwa tetuyimuka ai bajikola keja tupa na tebe bajikola kone gire jabakana be ai abasekerezi bakade abayita ko magezi nga tebategede ai batujene kane bachina emirimu peje tukola tejisana ai naye okukola tekulimba tena bali batujene kama tumite aba batula bakukatine begera kama mukole na manyinga temuwera ensi sere kusabisite wesera tulitakola kola na manyito wera be tukasuka kulalira na kwata är ju bäst. Men nu vore det bra att få komma bort lite. Som hit. YouTube yokubya akalango. Baganda bange munansonyiwa. Mbaniriza bwe ndaba akanegattako baganda bange mwenna. Video ndabange ebuuka bukasubire nti ndikiriya. Ndaba neraba nvaavaako kasubire ndikiriya. Mwenna mbaniriza bali ku video yange eno. Mumbuliro oba ndikiriyo basirikira. Nenda banganza abuuka internet eringa ekola bwe sikitegera bakiri wammwe yo bakiri wange. N'ekifaananyi kiringa ekibuukako. Sitegera kigenda mu maaso oba mafia oba siba mafia. Nentandise bwendi. Baganda bange mwenna abali kuno. Echa andu mwena gina chiko nako katono nnyo. Kintu kya mwena. Nja kumanzi andu. Buli omwamba ajja mu kyako mubeera mu andu mwena sijja na kumwogira katekire ku Edirisa Musuuza. Kati Edirisa Musuuza Kenzo mwena gwe mbanyinga tata Maalo. Nge mmanyi yaliko Bawalema. Nge gwe mumanyi omuyimbi wa Uganda. Omuyimbi atunze Uganda emitala wa mayanja BET winner yagenze na complaininga video voice note mwajulidde Kenzo ya complaininze tuya kwita beso so complaininga mu leero tulabe mwe ya complaininze bye bino wamanga nabitemyetemyemu oba bitemetememukko era mwabiwulidde abasinga Mwe complaininze baddemu Bobby Wine agana ate okwendoosinga Chameleone wadde nga wa dippi Bobby Wine endoosinze oyimbi mbu tendo sinze omuyimbi gwe bayita Lutaya
ebintu nno bino byenjogera byayise dda mu katambi so sigenda kubaako kintu kyonna gwembera mbonteeka ebigambo bya muganda wange Edirisa Musuuza mwagala nnyo. Ekyokusatu n'agamba Bobi Wine akendeeza amalala. Bobi Wine akendeeza amalala. Ekyokusatu omwami ono n'agamba nti yasindika voice note omukulembeze wange naawe alaba Kyagulanyi eddoboozi. Bobi Wine n'abikkula voice note eno. Bw'abikkula voice note eno mbu nziramu mbu teyamuddamu. Bw'obikkula voice note y'omuntu yenna ku kye bayita WhatsApp ekulaga bubbulutiiki nti agisomye. Bw'aba n'ogisoma aba alina okuddamu. Omuntu yenna amanyi WhatsApp nga weetambula. WhatsApp message Edirisa Musuuza gye yasindikira Bobi Wine yagimusindikira n'eraga butiiki obubiri n'eraga nekiraga nti esomeddwa wala teyaddibwamu. Edirisa Musuuza engeri gyakitwalamu yaki-expressinze mu voice note sisana bigambo. Omwami ono addamu n'agenda maaso ng'agamba tulina kuyitema kimu ku kimu. Promotinga Bobi Wine ne mu brandinga statement zino nene era nsubira ngenda kumuleeta enkeera abeereko byayogera nezo nene. Agamba nti yaleeta Bobi Wine n'amu promote kwa okubrandinga. It is getting something raw n'omufuula omuntu. That's branding, to brand. Abamanyi oluzungu munanyambako ko. Okubrandinga kirina kusooka ku mugeri gwe kyetagamu. Omwami ono Edirisa Musuuza kitegeeza oluzungu aba afumitiriza nti aga Bobi Wine nga muyegeyege n'amubrandinga okutuusa wano waali. Awo tuli omwami omu n'agenda maaso ng'agamba bw'ati agamba nti Bobi Wine mbukati Edirisa Musuuza alina engule gye bamulonzeemu naye abawagizi ba Kyagulanyi abasinga siriimu bamukuba era tebaagala awangule engule eyo nti baagala munnansi omulala awangule engule eyo. Omwami n'addamu agamba nti atutte ebiseera bye mu kaliya ye ng'omuyimbi. Tugenda genda mpola. Amaze ebiseera bye ng'omuyimbi ng'atulimba, ng'alimba fani, alimba omupromota, alimba n'omwana omuto. Nti amaze ebbanga lye lyonna ng'atulimba nti omubaka pulezidenti waffe omujja gwe twagala okuwa akalulu ye yamufuula kyali nti era yamuyamba. Kitegeeza era yakyogedde n'agamba nti nze mbadde nkikola kuvimbisa Bobi Wine. Kuvimbisa Bobi Wine kyo kitegeeza ki nti akisangula kino kyonna kyazaayogera waliwo sijja kuzannya butambi bubadde butaasaana oba bwasaasaanyizibwako kedda naye bw'ogenda emabega n'ofumitiriza mu vidiyo Edirisa Musuuza gy'agattamu Bobi Wine ne Bebe Cool nti Musuuza ayogera ne ku kituuti okwali Katikkiro n'agamba nti omwami oyo yanyamba yeyampa studio azaabyogera. Kitegeeza ne ku mukolo ogwo omukulu Edirisa Musuuza yalimbirako. Tugenda mu maaso. Biragana bite matemamu then tubimenye. N'agamba nti Bobi Wine asse brandi y'amayinja. Bobi Wine asse brandi y'amayinja kati atandise okumwataakinga indirectly. Bigambo bya Kenzo biri mu voice note. Aseemu n'agamba nti Bobi Wine ono asobola ki okwendoosinga kabako n'ate endoosinga kamiliyoni. Wano wakulu
Bobby Wine asobola kyo okwendosinga kabako n'atendosinga Chameleon. Kabako gy'oli owulira ngenda nakuleeta naawe. N'agamba nti mu 2016 NRM yampa billion oba miliyoni 600 n'enduzira. Naye oyo omusiru yali ankoledde ki? Bigambo bya Kenzo twena biyita itamu Country First yakinjigiriza. Mwaka 2016 gavumenti ya mulumba n'obukadde 600 Tata Amaalu obukadde obwo n'abuzira ku lwa Bobby Wine oba ku lw'ensonga kyajja kitubulira enja bwagizira bwabuzira naye yeebuuzize olwaliro luno osanga iwaki yabuzira kuba oyo omusiru yali amukoledde ki? Bintu kati byallo bantu boogerera ddala tugende mu maaso. Mbu Bobby Wine yakumaakuma Abannayuganda bonna n'abawagizi be n'abagaana n'abakunga obutawagira Uganda Cranes olw'okuba nti bali basazizaamu kyalenga. Omuntu yenna wagira Edisa Musuuza n'awagira Bobby Wine bino bigenda kuba bikwatako. Osobola okujjayo bwino nga Bobby Wine akunga abantu obutawagira Uganda Cranes olw'okuba nti kyalenga n'awagira Kenzo osobola kino omukulembeze waabwe bamuwaayiriza. Naye nga statement Musuuza gy'agamba nti zero statement nene ku muntu okubeera nga mwagala kubeera mukulembeze omukulembeze w'eggwanga kuba ntawagira ttiimu ya Uganda. Zo statement omwana ze yakoze nene nnyo. Sikiriza ekyo nga kingi nnyo. Banetagamu ettaala mwana nofuna ku ttaala gantuya nanzigwawo kisikirize kino nandiyagadde ddala sajja bano oba ekisikirize kyo kintwala kimmalawo. Omuntu okubeera omukulembeze woogaanira national team y'omupiira okugiwagira statement omwana ze yalambuluze simanyi gye ziraga ne zino statement nene. Tugenda ku statement zonna tugenda kuziyitamu then zembeeko kye mbabuulira. Statement endala neegamba nti Bobby Wine musajja wa bulabe nnyo okusinga Museveni kwakuba nti nti Bobby Wine musajja wa bulabe nnyo okusinga Museveni nti wadde Museveni atunyigiriza naye Bobby Wine asirika nga bakunyigiriza n'alaba ekituufu naye nga amanye ekituufu. N'agamba Bobby Wine otansinga nkuwadde emitwalo egi. Olwangambe nti network bangambye network bannange simunansonyiwa nange network asinze nzifuga labira gy'olabira. N'agamba n'ogamba nti Bobby Wine yamuweereza emitwalo 2 wabadde Ivory Coast. Bigambo bya Edisa Musuuza nti tuwaayiriza ensonga ki tujja kumuleeta enkya emitwalo egi yabwadde Bobby Wine omuyimbi Edisa Musuuza n'alemera Ivory Coast otamweza emitwalo wadde 2. Edisa statement eva mu Kenzo. Kaaka kyetugenda okukola kiri kino. Mama omusana ko nga gwayitiridde. Kyetugenda okukola kiri kino baganda bange. Mugenda kwebuuza ani yakumyemu Edisa Musuuza omuliro. Edisa Musuuza ekintu kino akivuga akizaawa. Ekintu Edisa Musuuza kyavuga kiva ku looye oba nedda. Nze ntandise bwendi. Ngenda kuteekamu okubita abantu bonna bwe yayogeddeko bampe endowooza ye. Okusooka ngenda sooka mpita omwami gwe bayita Kabakko ow'Entolomwe. Mu video mu voice note Kenzo gye yakoze yagambye nti endosinga batya Kabakko. Kati kampite Kabakko buli gwe yayogeddeko ngenda mmukoonako mmuleete wano. Deri kyetandike. Kampite ku mwami Kabakko atubulire kyalo akirowoozaako atya.
Buli omu kweyogeddeko ngenda muleeta wano. Buli omu. Nazze neetegese. Bita ku mwami Kabako. Nja kumufuna. Statement zino nene. New. Era omwana enkya alina zidefending era agenda zitubuulira tagambe kuba yagambye na apology. Kuba yagambye na apology. Kabako bentole mekwata essimu yaffe muzeeyi. Obaddeko nkulaba. Yes. Another problem. Kabako. Wangi Sebo. Ngeza kukubira ku WhatsApp, kakubira ku WhatsApp. Kwata. Kale Sebo. Aya. Ono kubaza sogamba nti bayinda osinga batyono. Kati kasuke mpita abantu nga bano nga tunaleta Kenzo bakirowoozaako ki enkya. Mukulu Kabako yono kamulete. Atubuulire nga muyimbi. Ye voice note ya muyisize etya. Nga Kabako. Voice note ya muyisize etya. Kabako. Yes Sebo. Soko buze kubatuwuliza Sebo oli live. Abatuwuliriza amanya gange nze Ssenabulya Yusufu kansooke kweyanjula abangi gwe mumanyinga Kabako Magye ga kutaka okuva mu timu No Sleep Uganda. Abatuwuliriza bannyabo ne basebo mbalamusiza nnyo buli omu mu kiti kye nga nkozesa eddoboozi erya Katonda buli omu lyasobola okuwulira gyali eyo ngambe salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya. Kakati mukulu Kabako twafunyemu ensasa geggulo omwana Edrisa Musuuza voice note wajiwulidde ya muyimbi munno. Voice note wajiwulidde ya muyimbi munno Sebo. Voice note yantuseeko ekiro essaawa 6:2 nabadde nva ku Tidal Radio. Ya. Ng'omwami Musuuza Kenzo yeemulugunya nti mu bantu bonna ab'ebitiibwa oba abantu abakoze omulimu ogw'amaanyi Chameleon banya omukulembeze w'abantu Bobi Wine yandibadde asisinkana abantu ab'ebitiibwa eb'enjawulo kwe bayita okwendoosinga naye kyamukubye wala nnyo nti mu bantu besisinkanye mwabaddemu ggwe ekiro kiza kitya. Kansooke gamba bwe nti mpe omukulu Eddie Kenzo ekitiibwa kuba Eddie Kenzo ayinza okuba nsingako emyaka. Nsooke mugambe munnange aleme ate kuva ku bigambo by'Abaganda bye baayogera mbu n'omuto akubira engoma n'okola ki? N'ozina. Ekyokubiri nga simu awo mpulira byo Sebo. Tandika. Takkiriza mbu tayimu eri kuba tayimu etuuka nga tayimu ya Eddie Kenzo alete BET. Nga tayimu etuuse ya Kabako kyogamba nze naliyonzeka. Nedda Sebo naye agamba mu bantu Bobi Wine byandibadde atimba. Goli wa kirasi ndowoozo baya wansi kuba eyo Chameleon eyo minzaani yagipimye.
Kenza Aludde okuba mu Uganda nafuukira ddala munene. Nafuuka kizibu. Aludde ate kimunenya tali omu. Munene nafuuka munene teyewuunya ate tali omu ali mu kutya kuba Kenza Aludde e Bulaaya aluddeyo nnyo mu karantiini. Egyo emyezi ena sijja kulimba emyezi ena bingi biba bikuyiseeko. Emyezi ena bakusiba n'olubuto ne bagamba luto. Oba okitegedde egyo emyezi ena ne gavumenti yetuuka mu myezi ena. Kati tubulayo ena tetubulayo myezi ena kati Kenza ayombera myezi ena ekimukanya myezi ena. Nedda sebo. Nze sijja kugamba sijja kwawukana ngenda kwawukanako ku Eddie Kenzo. I'm a politician. Mukulu Sannabuli ebintu byogere nga webiri. Sagala otyenja ate otidde sibayi muno muyimbi muno ogere ebintu nge baagala obbiwulira abantu baagala kuwulira. Sebo lino lyabadde zzoleyo. Tobako kyosiimu. In music there is more politics than in the what? In the parliament. Mu music mulimu politics mungi nnyo nga politics wa parliament oba wani mutono nnyo kugwe tulimu. Eno tubeera eyo terina beefu mu parliament ga politics. Ne kati Eddie Kenzo ayagala kuŋŋamba amanyi emyaka gyonna ndabiddeko. Ani gwe yabanga ayita kulonkiza muyimbire? Ani? Kyogamba yayitanga ani? Yakuyitanga? Yayitanga Sannabulya Yusufu. Yayitanga Sannabulya Yusufu. Oba yayitanga Kabako. Kuba ago gonna amanya ga muntu omu. Kati Kabako kankubuuze. Eddie Kenzo yakuyitanga omulonkize n'omuyimbira. Nero n'ekivulu ky'ekisembyeyo yansiŋŋaana awantu awamu wetulira emmere wallahi n'ayogera n'agamba seeka ngenda basasula muyimbe temugenda kuyimba byakukola ki bya sample dati mbukulonki kusho gyabadde kubeera naye airstrip we gye baŋŋambe yali sponsored by NRM. Nkitegedde nze kyekivulu yakiŋŋambako era yaŋŋambako mu maaso nga tetudde babiri n'aŋŋamba njagala onkubire show ngenda kusasula ssente togenda kuyimbanga. I'm one of the artists in Uganda nga buli muyimbi ansasula ssente teri muyimbi ateyetapadde ssente kaberema. Of course Kabako tukimanyi tuli mu management. Kabako tukimanyi bali ku management ya team no siri management esinga mu Uganda nga buli nze muyimbi mu Uganda nga buli muyimbi ansasula kabe shiba ansasula okuyimba kulonkize embalala wa kyampa lwaki ansasula nali badde nyimbira bwerere. Nze muyimbi mu Uganda nga ng'ogyeko ba promota nga buli muyimbi aneetaaga ku show ye which is okay nange nkyagala era nga buli muyimbi mbeerawo nga ŋŋamba oyo ninzeezuze si mu bubi kuba I know what I'm doing ate era njagaliza oli tantwala mu kivulu kyera nga kyasaze bantwala mu bivulu nga bijjudde abantu kubeera babayise bantu kabakuyimbira abaki. Kati Kabako kiki kyoyinza okwogera ku story ya Bobi Wine Kenzo gwe kiki oyinza okuwabula mu Kenzo kyakozeemu eki kuba yamuyiseemu ebintu tumukwase Katonda nedda bino ebintu by'abantu bamanye ekituufu ffe tubikwasa abantu tuli bagamba nga tubikwase Kyagulanyi ne Kyagulanyi kati tetukyasobola bimukwasa twabikwasa ne Kyagulanyi yabikwasa abantu people power amanya gali mu bantu be basalawo kyogamba abantu sibe basazeewo ne bamakinga ekyo ekifaananyi okuba vairo. Kifaananyi ki ayagala kulimba abantu ayagala kulimba abantu mbu abayimbi abo tebabawanise. Oyo guy Bobi Wine is one of the biggest artists in Uganda. Asobola okuwanika abayimbi 7 yawanisa abayimbi bonna n'amuteeka ku Facebook yanga mulo buli muyimbi n'amuwanika. Tatubuzaabuza Eddie Kenzo lwaki ayogera Kabako lwaki alimba abantu mu Kabako gwe bayogeddeko ennyo. Tatubuzaabuza amanye ekituufu tabuzaabuza ayagala kulimba abantu mbu Bobi Wine is working with omuyimbi omutono gwali oyita mutono
omutono guwayitanga kushoza mukazi wo omutono guwayitanga kushozo oba omutono gwasembayo gamba mbu alina okuyimba ku shoyo ne bamusibireyo gye yabadde naye I was supposed to perform but I had to be paid naye akimanyi they pay me nze teri muyimbi atansasula ajjako likes of White Benda gwebuuza White Benda gwe yamanyidde omubuuze White Benda kabaka omuwa sente mmeka he pays me ampa sente no nga zeewuunyisa naye nga zinsaana kuba nze nkola omulimu nga gwetaaga ba Eddie Kenzo bana muhalaali nkola omulimu nga gwetaaga ba big talent 10 nze problem kakati era simanyi muzeeyi ebigambo ebisemba twakwita kuwaiki yagambye yabrandinze Bobi Wine naye ekyo kyogerako ki ekyokubrandinga Bobi Wine yabrandinga Bobi Wine kubrandinga Bobi Wine osobola okubrandinga no yagambye nti yabrandinga yamujubisa owayi anji nange nina benabaninga kyogamba tebali amere kale kabako kalide soko peze ku namba ya White Benda mukubireko baninga terodi go baninga president kachogamba azizi byatugamba bituufu ku mwana oyo kati obaninge atobaninga president w'abantu kati is not a leader. Sorry to say that. Then Kenzo is not a leader. He has to be an leader. Never mention anyone if you're a leader. If you're a leader, be an example. Atenga nanjiga kuzungu, kwa ukana ye kuye. It is okay. A leader has to be an example to everyone. I think Eddie Kenzo has been an example to me. I think so. I think so. Eddie Kenzo has been an. Now, yeah, if Eddie Kenzo is mentioning Kabakuta Imosili, when I can't even, Nzempa Eddie Kenzo mulaba commenting ku bintu byange nga performing ku Instagram, like the house you, shows as there was omunyuma ne mulanga agamba naye bannange, meaning that it is nsajja abadde atuse kale odde ku muntu ate abadde abase muzeeyi mbala zakupeza ku namba ya White Benda oyo White Benda sebo ngenda gikuweerezaako ate sebo era muwe respect waliwo abantu kati mu Uganda tulina abayimbi nga tulina obawa respect in all angles tebiri mumbu walese award bino tebiri mumbu walese chikopo bino is all about naye agamba atunze gwanga gwetutunze gwanga naye kaba lezo mbu atunze gwanga kati kyogamba abento ne bamanyi balina export ki oba kale nze ndi bwemba ngende Bulaaya okuyimba wonna wendaze Uganda ebetuteki DJ Benazo sindikire namba ya White Benda basaba oginsindikire mu messenger Benazo sobola kubikula simu eno kinze ku WhatsApp ekisindike ku messenger mu messenger njagifuna Benazo genda mbaso kaba